Buliwa sande mbira kukupeji yange no tamare mirundi JR soko kutumira ko bakwano baffe abamfollowinga na balala bakwano bange bempangala nabo mwebale nnyo ndi bulungi ndi fine sinze siba na bizibu sina bizibu abanvumye mbo mwakoze bu video simanye eyo gye mubeera mbu ne munvuma. To me, that is idiocy. Eyo mutule yo, abamu agenda kuba byeyo muri manga gabazungu. That is idiocy to me. Ekyo tekirina kye kisobola kunzijako ate tekirina kye kisobola kuntuusaako. Ekyo kye mumanyi era kye musobola. Mumanyi kuvuma, mumanyi kuwemula, ebyo bye musobola temwagalangako mazima. Amazima gakaawa, naye amazima gajja leeti naye gajja ge matuufu. Ebyo bye mulowooza nti mujja genda simanya muvume simanya muwemule ebyo bye mumanyi era bye tubadde tukola eyo ye National Unity Platform era wano teri yeewuunyiza abannayuganda tebeewuunya byebyo bye mumanyi byebyo bye mulowooza nti bigenda baleetera obuyinza ebyo bye musobola. That's what you can do. Kyova olaba nga Museveni akyafuga eggwanga lino ne mumala obudde n'eddata kutaamale ne muvuma navuddeko ki navudde kochi kicho kye nafiiriddwa nolaba ebisiraani bino biidirisi bino soitaani zino ebyo bye mumanyi bye musobola mujja kubeera mu opozisoni emyaka ana ensi esigala etambula sina kye nafiiriddwa ne muddeyo ne muvuma ne mumala data wammwe simanye ne mukola kikamba buulire ensi esigala etambula mwe basiru mwe bagwagwa mwe bitoletole mwe abasesitulaga eno ne mwolesa obusiru ne mwolesa nga obugwagwa ne mwolesa obutasoma ebyo bye mumanyi mulowooza gavumenti mugenda gisula nakuba nduulu mwe mulowooza gavumenti eno mugenda gisula nakuvuma bantu mwalaze obusiru bwammwe era ensi teyeewuunyiza ekyo kye mubadde mukola ne mumala ne mugamba nti mwagala obuyinza ne mumala ne mugamba nti mugenda kufuga Uganda kyannaku nnyo tyabagala ate obuyinza tebabugwana abana Uganda bonna baalabye obusiru bwammwe mwami Museveni yali mu ntebe mwami Museveni yakyafuga eggwanga lino mwe muli awo mwolesa obugwagwa mumala data wamwe ku bintu ebitasaana ne muvuma ttamale nze ttamale sirina kye nvaako sirina kifo sirina kye nsi nze munsi sirina kye nnoonya mujja kuwaŋŋangukira nga mawanga g'abazungu nga bimwadde mu Isaaya 10 Mukama Katonda agamba nti abantu bange tebalifugibwanga bulimba mwalekangawo amazima ne mukwata obulimba ne mukuliriza obulimba temulifuga Uganda na bulimba ebyo ababagamba babalimba temulifuga Uganda na kuvuma temulifuga Uganda na kuwemula ebyo bye mumanyi. That's who you are. Ensi teyeewuunyiza temulifuga Uganda na kuwemula teri n'omwali bakwasa buyinza mu ggwanga lino na kuvuma bantu teri n'omwali bakwasa Uganda eno teri ali bakwasa buyinza na kuwemula ebyo bye mukoze ebbanga lyonna era bye mumanyi era bye muliba. Katonda wange Mukama Katonda wange sina kye nali kusabye munsi n'otakinkolera abantu ba people power abamu abagufudde omuze ogw'okuwemula ne muddawo ne munvuma ne mukola ebintu byonna ne mukola bu video kati navudde kochi wendi nnwa India obulimba tebulina gye buli batwala obuyinza tebulaba buyinza Mukama Katonda tayinza kukwata buyinza bw'eggwanga lino omulimu abasiraamu omuli abakatuliki omuli abeddiini n'abawa obuyinza mu kuwemula n'abawa obuyinza mu kuvuma abantu n'abawa obuyinza mu kuvvoola ekyo kye muliba era kye muli ensi teyeewuunyiza. That's who you are. Ge mazima agatakawa geego geego Mukama Katonda wange muli waŋŋangukiranga mawanga muli abaana bammwe balikolanga obuddu kubanga era kye muli era kye muliba mulibeeranga mu bulimba mulibeeranga mu kizikiza kubanga mu kifo ky'okwagala amazima mwakyawa amazima ne mutwala ebyekisiru byammwe mwakyawa amazima ne mutandika okuvuma abantu abantu mu Uganda tebalina kye baba era tebalina kye bakyukako mwe abannayuganda abanda bakamba buulire bannabyabufuzi ba Uganda beenoonyeza byabwe bannabyabufuzi ba Uganda bagagga bannabyabufuzi ba Uganda abaana baabwe bali bulungi mu Uganda muno bannabyabufuzi ba Uganda tebabonaabona abaana babannabyabufuzi ba Uganda bannabyabufuzi balina ssente abantu abali mu opozisoni aba basiba babawuddisa balina ssente famire zaabwe ziri bulungi muli mayumba mubonaabona temulina mmere muli mayumba mubonaabona temulina mmere yeyo opozisoni yammwe bali bulungi abaana baabwe bali bulungi bo bayina emmere baakwata obusiru bwammwe
Nemuba wakira mubururu chebakula kuvuma bantu. Nemuba wakira mubururu abana bamwene bafa. Abana bamwene bafa. Banabi ya ufuzi ba Uganda bali kurudu alufuganya. Nebada mubugagwa wechitaru. Nebada mkugulama motoka. Nebada mkuzima mayumba. Ngawa yitina kuna kuyamwe. Bana Uganda kambaburi lono politics bomuna ba. Abubu nabi ya ufuzi ba yae. Bafere. Abamu baline mwami Museveni. Teba agala angako mazima. Muka matayinza kwa tansenu. Katonda wangi. Asingo kumanya. Asinga vyona. Ngawe mwale mwokutegira. Ngawe mwacha wa mazima. Bwe mwuriba mwopposition. Bwe mwuriba bwe mutio. Abana ba mwabali korobu. Mwami Museveni katonda ya mwale tayari mtuwala. Mwale meduo kumanya chiri jako mwami Museveni. Mukole kwa kufuma batu na kuwemula. Mwale meduo kutula wansi. Mugamento wanyiza tulifuna butia. Mwaso bebe bia chesiru. Bia matako. Bulia vayo kubawa wabula. Ensite ye uunya. National unity bwe mtuwe muli. Echo che muliba. Kubange bitu ya mwabiyazi mbiwa kubulimba. Biyazi mbiwa kubuchai. Abana bato. Abana bagari kwanga liyabwe. Nebafira mkaluru. Nebaba wagira. Nemuja nemukwata obugagwa. Nemuzimba mayumba mstruggle. Ngesebo na abona. Abana Uganda bali mayumba. Teba inache balia. Babo na abona. Abana Uganda bako ebintu ebya bia chisiru. Bako wa propaganda wa mwe chisiru. National unity abantu bako wa propaganda wa mwe chisiru. Abana Uganda zibashi agara kumanyani afuga. Abana Uganda bagala mmeri. Abana Uganda bagala mmeri. Abana Uganda bagala mmeri mo. Abana Uganda bagala bada babu kubabu lonji. Ebya bia mulikola. Nemunda kubatu nemuvuma. Kati wa mwako lede video nefa. Nemutandi kuku obulimba. Just obulimba. Katonda taliba wabu yinza. Talibu bakwasa. Muri weranga mwanga kaba zungu ne mwanganguka ngabe mwanganguka. Abana ba mwebali korobudu. Echo che muliba. Echo che mwasiga. Neze chinuma. Netuba wakida mkarubu. Omusai kwa abana batone guyika. Abazadde babwe ne besi bebe miu. Ngatuli kubantu. Abana onyobu gaga. Abana onyebi ya wema struggle. Abana limbo bulimba. Abana ku intimidation. Ebi ya mtebi ya bawa buyinza. Tebi sobola. Tebi sobola na kubawa buyinza. Ere site ye unyiza. Nemu kwa to bulimba. Opposition ya Uganda. Nemukola nga kwa mbala masuti. Nemukola nga press conference obutali iyo. Nemuli mesiti mbujia kwa Museveni. Nemuli mbabatu tibujia kwa Museveni. Temu inache mkola. Temu inache mkola kugula hundi. Mwagalera kuzabana baba ni mbili abili mkagera batute. Kubanga muli mbujia chisiru. Muli mkufuma. Muli mkuwemula. Ebyo tebidi bawa buyinza mu Uganda. Kwa katonda talibu bawa. Chokola banga. Muli mbujia kuzimba mayumba. Muli mbujia kula mamotoka. Isaya sura 10 egamba byabali ronda wobulimba namusiganga obuchayi namuwayirizanga abantu ebyo birumbuye nabiyimirirange take nabigambanga musabire byakwato munambo gwa chibishop nakuteka kufamu ye chisozi nazisara ebyo byemumanyi ebyo byemuliba tedibwa wabunyiza muri bera mu opposition ya myaka ebirala asatu nenga banabi abufuzi ba opposition bemusiba musinza baganga bazibu abana babe bali bulungi abana Uganda mutegedde. Loko dawu neteri muna vya ufuza agenda kuyamba. Loko dawu neteri muna vya ufuza agenda kugulila mmeri. Bonaba itakuna kuyamwe. Wabatu kajibala ganga bata andiko kulia vitu. Wabatu kajibala ganga bata andiko kulia mga gula mamotoka. Ewe naba ufuzi bayi gwane beba manyi. Ewe ya mpozisho ni beba manyi. Ewe ya mpozisho ni beba manyi. Bama nyibuli imba. Bama nyikuwemula. Nebada nebali imba abantu. Chitutuwa la Museveni. Sima nye Museveni tukena mungi yako. Akaduro kufeka kwa tebaina strategy. Cheba manyi cha kulimba. Chema manye cha kuwemula. Eyo ye grupo ya galo buyinza mu Uganda. Nga muna abu jawa. Mule meto kutula wansi mtegera mazima. Mweta aga strategy okuja kwa Museveni. Mweta ago kutula wansi mzime structures. Mweta ago kutula wansi mfunaba antwabali babu kolera. Newe muli dao. Nemuda mubulimba. Ene sika tunatari jiba kwasa. Ebitu ya mubi unamu abizi mbida mubulimba. Echo chemuli. Era chemuliba. Egwanga lionate liye uunya. Egwanga lionate liye uunya. Nemuda mkuwemula. Katonda tayinza kuwa tabawunzi. Nabawe guangali. Omusayi guwabana ogwayika. Ogwayika mkaluru. Era muzayo bana. Mubili abili mumukaga. Era bafe. Mwamuli mubugango uwe chitaro. Musiturazi masoni. Ama mwatu kaga matikaita masasi. Muku wataba na babantu. Nemumba tuwala kupa street bone bafa. Nemumba mati. Omusayi jamwe. Jabana bayise. Ngabaka lukula nile guangali no. Jiri beda kunyumba za mwe. Mulifa. Nebu njino zile mwoku liye mirambo jamwe. Mukama katonda wangi. Aba tuwa nabali mwopposition. Aba kunyobu gaga. Ngabali imesi kublaka meiro. Aba kunyobu gaga. Ngabali mbaba na Uganda. Ngabali gendo kuja kwa President Museveni. Kumbe bali na ye. Bali ya na ye. Nebatelabu kofu, press conference webakula. Nebaku hata nebagaba. Tufu mirida. Museveni okuza aba na Uganda muloko dauni. Nebama labuli ya muna avuga mamotu kagena dewe bubali bulu njibali. Omuna Uganda andaba.
loko dauni yene kuraze banabi abufuzi ba Uganda bonaba yayi bonaba nonya byabwe tere munabi abufuzi agenda kuyamba siturago gwai no kuyamba siturago si abantu tere munabi abufuzi wo position agenda kuyamba bonaba gagabazibu bayino bugaga obukusiko obutabanyikidwa nebo bankidwa byabamanye byo byabulimba kudawo kulimba kuvuma bacha wa mazima amazima gakerewa na yamazima galuma amazima gabalumye amazima gabalumye erecho chemuliba erache mulibira katola tayinza kwata buyinza tasobola chokola banga buli chibuchi ganye buli chemubala chiganye olwo kubati muli kubulimba anda bana Uganda bagenda babuka abana Uganda njali baluma abana Uganda bakoye president kusafiti abana Uganda bakoye abana Uganda babonye bonye nera ba group egendo bayamba eri mukuwe mula eri kutamale mu malira ko data ndatafuganga ko Uganda nebimala obudde nebita kutamale nga president Museveni ali wali Uganda yabewunyiza Uganda yabewunyiza nyo ebisajja ebikulu ebimubiri eyo bibona abona mujifo cyo kuva ku family zabwe mabali ebweru mukole mukole bano bannabyabufuzi bayina sente abo nabo position bagaga bazibu nga nakubulidde mamoto kage bavuga wani abana Uganda tali agenda pano na mwabagenda kwenonura mubonye bonye kibala muwagidde abantu abantu babali ya muddenkwe abantu bali ne mwamusobene mbulidi aba position bajja buzide bakwata bukamera bwabwe ne bogera tufumira bwamusobene okola kino neto wali uwo muloko down ya kuwadde yo kumere aba baka family zabwe ziri bulungi aba baka bafuna emisala jabwe aba mune kubitudu bya mwete badanga wadde okubagamba ke kitu de kimu nto bamu nange bwe bityo abo position we bali echo bwe kiriba kwanga basara wo bulimba ne mukolera sete mesai byabana na biri abine mu mukaga abana bafe wababuza strategy etwala mu 7 bakora kwa kwa mala masuti wababuza strategy gendo kutwala mu 7 bakora kwa kwa mala masuti kutula kamocha mu kwa mala mu proscope leso kutali mu magezi echo teri teri de mujja kuja bonyeza batuzo babulire strategy chija mwino kuja kwa mu 7 abana yugana mulekera okubera abatole tole muzukuke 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 baba kolera ko cent bagaga bazibu bazingezi mansion baguzama motoka mwabana bamwe bafa tayi munna Uganda nkubulira tayi muntu agenda kununula bonna beba mu bana byabufuzi beba mu banonya sente banonya bula mu bulungi loko down to inacho olya to inacho ina naye bana byabufuzi bakera kufuna sente bakera kutalaga bulaya bali mawanga gabazungu agoge mazima echo chemuliba echo chemuliba era chemuli ne mwaleso obugwagwa ne mudda ku media ne mumvuma ne mudda ku katina vudde kochi ne muwemula obuwe muzite bulina je buli batwala nasono judi to kuwemula te kulina je kuli batwala okumanyira abantu te kulina je kuli batwala muli bera mu opposition ye myaka ana aguge mazima echo che muli katonda tayinza kuata bulimba echitu cha mucho ndacha zimbwa kulimba muli balimba ne muyitiranga ku misayi ja abana abana ne bafa ndabo wagire gwanga lyabwe abana ne bagale gwanga lyabwe bana bya ufuzi ba Uganda abo opposition bali mukufuna kasete kabwe bali mayumba gabwe bekwese baba gamba tantu okulo ba member ba parliament family zabwe zezachuka muloko down bakusasulide kumazi abo be mufiririra abana bamwe be bafiririra kubanga ebintu byabwe bina babizimbira kubulimba bati amazima bagalo kubera mu kisekiza John Yokana esula tane gamanti obulimba tebuli obulimba tebuli fuga line gwanga katonda yaliteka kechisa katonda naliteka ko kwagala mukama wange katonda wange sikusabanga ko chitu dachimu wateka kwagala kugwanga lini la baba gwagwa bagala okufuge gwanga abagwagwa bakwata data wabwe ne bamumalanga bavuma abantu abagwagwa bakwata data wabwe ne bavumana yawo kubiye bisiru chaba manyi cha kuvuma checho balowoza to buyinza muri jana kuvuma muri tula rona kulumu wansi ne mujukire bigambo bye bagambye nasono unity bwe mutabe na strategy mujja komanga muti saba na babandi mujja komanga mufulinga bana Uganda ngabwe mukoro obugango bwe chimpatira na yabana bamwe tebali be yagalira mu ebyo birumbuye ne bidanga ne bidimbesi ne bidanga ne bikupa propaganda abantu bebweru abamu mukole mukole obyo bufuzi ebyo bufuzi bye mula ababino abantu babigaggawaliramu abantu bayita kunaku ya mukufuna bye bayina bwana twali mu nabya bufuzi mwavu echo nchibabu ulide abana Uganda tweyambe fefe nyine faba ino kwejira ko mwame Museveni ebyo byo kuteka nga ekisa cha mwe ebyo kuteka nga ebintu bya mwe mu bantu abantu babayitira ko biyitizi eno loko down muli bavu emirimo gifudde emisoro gye yongedde naye bana bya bufuzi bo opposition bekwese
Bobagama to Bananga to get up street to Ekaraka, Setebacha, Galakwari, and the city of Mamasa, Yabam, Tabaka Kujakurugudo, Bobagarabana, Bababafa, Bomaroku Firuavana, Bonga Batamogago, Zimbabugago, Wichipatira, never have a deep opposition. Tabaina strategy, Botuna Silva was ever named Mamasa, and the Kuna strategy Chitabina, our Mulabe, our Wali Day, National Unity. Every Mumani, Erabia Muliba. Era Bible yechogera bulungi abako wa mazima nebako okumanya muri bera mukizikizo oluberera muri wangangu kiranga mawanga abana bamwe bali babaddu mpaka we muri tula ne mutegera ati ekisa kya mukama no lulimirwa mwe ololeso obulimba ne muvuma abantu ne muwayiriza abantu buli abagamba kama mazima bayalidde ekyo National Unity chemuli era chemuliba kubanga mwadira obulimba ne musigo lulimirwa mwe mwadira obulimba Nemuchawa Mazima, Nemakala Nyama to the Bagalo Pagan, Baby Bagalo Kulida. Abana Mandi never feed them struggle. Bazadeva when they see baby mew, Nama Mulibesiva, Nama Mulizika, Bulikaru Mulizikanga, never Nabia for the Uganda opposition. Abana trees at Downy about Abafunemisa, Abatuka Bonabana Morocco down, Abatuka Tabina Medi, Nama Mulibonabona, Kubango Mukulebezeko Magalo Kujako, Temuturanga wants to go for a strategy. Nyo bagamba strategy ya mweriti. Mubili abili mumukaga. Bali mubiabu shiru. Bali mu nonsense. Bali mu propaganda. Bali mu intimidation. Elia tebina jibijaba yamba. Elia tebijaba wabu yinza. Mungu taliba wabu yinza. Mpaka nga mutedeze zoru limiru wa mwe. Mpaka nga mjie wabu limba. Munda Uganda andaba. Siturago yegwe. Gwe ino kuruani didaba anabu. Tewali yomu nabi ya ufuza agenda kuwa sente. Bali kumbuta za wena kwekusa. Oba opposition ya baga vumenti. Bonabali yomu ntogu. Bonabali yomu ntogu. Bonabali mkutala gama wanga. Abana babwete bafa. Mwababwete bafa. Mwababwete neme sana tebali kuwako. Njekala nyomu baka. Yagenze na yamba abantu wa the opposition. Bamba na masuti. Na kukula mamotoka. Na kukula press conference kamocha. Never mind about my two Jacob Seven. Never got a catable press conference by Jacuja, Tovo Merida, Mosavan Kukale Guanga, Never got a Mazo Movo Merida, Church of Jaco, Williamana Patamotokaina de Way, Never Ganga Baba would disa. Echibaman, Erachibaliba, Uru Bulimba, Namutianga Mazima. Teri nsi Uganda yatekwa, Mukaba yatekwa kusasira kwa Uganda. Teri mukulembeza zimbidwa kulimba alifuga Uganda. Mwami Museveni, mumuvuma, neono na kule mulitula ni mkaba tu, situate jichi ya yoku jako mwami Museveni. Situate jichi ya yoku jako mwami Museveni. Gwe mulijako mwami Museveni. Evi evi yoku vuma, evi yoku wemula, evi yoku vola, mubikoze okuva mkarulu. Nemutisaba na baba nako. Nkate mwina situate jiwade. Evi evi ya mumanyi, ukuvuma, kutisa tisa, kuwemula, evi evi ya mumanyi. Muri bera mu buwanganguse olwekisa kya mukama muri fa emisayi mwabakoze sente musayi gwabana omusayi gwabwe bafulanka guberenga ku mayumba gamwe ne muudisange nsi ne mwagalanga buli omajja yasame abo balumbuye ebiye bisajja sajja ne bideyo ne bilimbe nsi ngabasabe ne boyafudde ngakabaka boyafudde tebuyinza kuvuma buli omu buli nyumba ya manyi mu Uganda mujivumi buli nyumba ya manyi mu Uganda mujivuze ngamwe bani Obuyinza kale twagala kati mchusobo yinza mweka. Nga mwebani. Evye mumanyi. Temuli kuata power. Power ya bayitako. Katonda ya jiba jako. Mukama katonda wangi. Chusa destiny ye guanga lino. Bana abagu wakote bayinza kufuga Uganda. Olwe chisacho. Buli avayo. Buli avayo bagamba yali de. Buli avayo. Muli jasigalanga muwe mula. Emiaka asatu. Mujasigalanga mpaka we muli tula wansinga mumazo kufa. Buli kaluru muli zika. Ne muzika abana babandi abataina mudamu ne muzika abana babandi abali innocent ne muzike nyumba zabwe banyabwe ne besibange bimyu nga muri kuba nabya ufuza abo opposition abakola state zabwe mu opposition abantu bali mu loko down abantu babonye bonye muna Uganda ndaba opposition tegeda kugira omisala muna Uganda ndaba opposition tegenda kukolera chitu dachimu ogenda kusigala ngo bona abona bali bali mukuzimba mayumba bagula mamotoka abasiru abaomba tutu abagwagwa Banyo mulijyo bagaba atibagwagwa. Aba tole tole. Bebali sigalanga tebalaba. Kubanga bazibe. Bagala nyebi eche siru yabwe. Nebaloza tebali funobu yinza na okuvuma. Katonda talibu bawa. Mukaba katonda wange talibu bawa. Katonda we gwanga lino talibu bawa. Paka nga mumaze okudamu. Nemutula nemuzimba strategy. Paka nga mumaze.
kati we mwampe mudde nefa mwena ne mwole sopu gwagwa ne mudda kunze Museveni ali wali ali mukufuga mwaga mamgenda twala Museveni miezi ena ngate mumutwalanga akaluwe kagwa ne mgamu ina plan b ngate mujikolanga ngate mujikolanga buli kisera mubera mu bulimba ne bili abiri mukaga yuna atuse era mutisaba na Uganda abo bwerere aba na Uganda mutegedde bana bya bufuzi bebo oba bo opposition bali mukudonya sete zabwe bataraga mawanga abana babwe bali bulungi njagala ogende mu nyumba ya bana bya bufuzi opposition emere jeri gwakoledde ki bako bagwa kutula mbusuti nakola bo press conference ne bavwe ne bamanyire nsi Allah tali baba boyinza ne mumanyira bakatuliki ne mumanyira abalokole ne mumanyira abasilamu ne mugeza ngo bulimba ne mudanga ku propaganda echo chemuli era chemuli ba echo chemuli era chemuli ba chemuli era chemuli bera ne muvuma kati wa mavumye ne mva kochi kibala mechi bina cha chaagala mucha aliyo no mucha mvuma kibala mechi bina cha chaagala kibala ma chaagala opposition mu na Uganda yegwe yegwa ino kulwanirira abana bo yegwa ino kwerwanirira line gwanga bantu bona ba bafere politics abantu bayitide nyo kunaku ya mwe ne bajye ne berimbika mu opposition buli avayo baga mamazima national unity temuli funa buyinza nga mukyali mu bya bulimba kubanga katonda mukama katonda ennimi za mwezo bulimba yazikwata nazifunyafunya temuli jako Museveni nga temulina strategy mubere mu bulimba nga banna bya bufuzi bagagga bemuyita simanya bani simanya ba principal bamwe bagagga bazimba mayumba abana bamwe abanaku bafa abana kune babona abona no tunulira omunaku no mugambo inachi Allah taliba wabo yinza Allah taliba wabo yinza mwe ne muyitira kunaku ya abanaku ne muyitira ku musayi gwa abanaku mwe na muzimbi abayumba aba mu mujje sente wa mwami Museveni aba mu muri mukuru ya sente da mwami Museveni ne mwerimbika mbo muri mu opposition muyamba abantu tebali ba wabo yinza ebyo bye mumanyi kukwata data wa mukuvuma abantu kati wa mwavu myolo mama Museveni mumujjako busiru na bugwagwa ebi mukifo kyo kutule ye mbazungu ne mukola abantu bali wano bali bulungi bana bya bufuzi bali bulungi abana babwe basomera mu masomero ga bay neno ola bembwa ezagende ebweru okola ziremeddwa okumanya nti Uganda yakwefa ako na famire yo bana bya bufuzi te babaliko nola bembuzi ere sewu famire yayo wanonge ebona abona eri monga gaba walabu eri mugoba infosi za abantu wana bana bya bufuzi bagagga bazibu genda kola bamu moto kageba parkinga mwerwani lile na abana bamu kubanga obulimba teruba wabo yinza obulimba teruba wabo yinza ne mubera mu bizikiza ena abantu bakula mamotoka ena abantu basitude za kedi ena abantu bazima mayumba muli muba wala bomo bona bona mumwagala nye chuka chuka enchuka chuka yegwe kwata sete zozi we familia yo we yambe yambe eno Uganda abantu banabya bufuzi bafere banabya bufuzi babbi banabya bufuzi bafere banabya bufuzi befa koboka emisala jabwe tejiri miriranga abali tesete za mwemu seven banji tebachi alabika muli awo muli kutta malembu muvuma ebyo tebina je biri batwala tebina je biri batwala muli beranga mu illusions mu biroto kubanga Isaya sura 10 gamba aba bayitiddwa ku musayi gw'abantu nga bagwiwa timuli awo mbo mvuma nga sina kye navuddeko olw'obulimba bwa mwe ne muloza mulifuna power mu Uganda na kuvuma ne mudda kabaka ne mujolonga ne mudda kabaka ne muvuma ne mufune muzboro bwa kabaka ne mubuteka wali ne mudda kwa katulichi ebyo birumbu ye ne bituleri ne bitandiko ko obulimba te bwina je butwala naso nite mwava mu kalulu ne muli mesete Museveni mugenda mujja ko miezena Museveni tabanga ko Netwaka abane mukole strategy. Bane tukole strategy. Mubera mu byabulimba. Muri mukwagira abana bya ufuzi abe sayiningira deal zaabwe. Sete zaabwe zebakola za abana babwe kuba bulungi. Ne badawune baba limba. Abantu bloko down mufunyeki. Bloko down mufenjala. Bana bya ufuzi mu Uganda tebaliyo. Baga babaka bamwe tebalo na tebaliyo. Chebakola cha kudda kuba ulire nabo press conference. Tuvumirira nyama 7 yokubagala. Bone bagenda ne bafuna omusala gwa bone beyagala ne family zaabwe. Echo chebali echo chebali ba mwerwane konga banansi nine gwanga lya mwe musitukenga mwe mulekerawo kuteka trust mu bantu
situa gaba ntuwa jiri ya muda senti ewewe baliba kati mwavu mie ahane mfaji niyo vigama mutule wa simu kore strategy musebe ni aliba wanguranga musebe ni aliteka anga kwa mutabaniwe kubanga echeche mumanyi cha kufuma esiyo nane ila bobo siru wa mwe nela bobo guagwa wa mwe nga muze kumwana ata inana chifomu guanga lino mumu malideko data mufuma ne mwana mga national internet platform egenda maso. You are very stupid, you are very idiot. Ni mwana mga Museveni tumutwala mumutwala mwina plani Museveni ya gena na hava monsiku Museveni na hava musomero Museveni bane bagena ngeno okuzina angama zina ngalino skole ya inamu ajika mundu Museveni nagende Tanzania nasoma. Museveni nava unaingira government. Museveni nava mu bifaa byankizo. Nakuragana ne basajjusa. Museveni nakuragana ne bachiza besije. Ngaba ina plan yako nuna Uganda. Eya NUP eriwa. Eyo kuvuma abantu. Ye plan ya eyo kuwemula abantu. Aba bakolede bonane mbatu alange mbwa. Buli nyumba ya manyi mu Uganda ne muloza teja bakolededa. Echo Allah talichikiriza. Aba gwagwa, aba mbatutu, aba tole tole okwato obufuze bwe gwanga lino. Mukama atadde okusasira kwe ku Uganda. We deserve better as Ugandans. Ne abagwagwa ne mwole sobu siru wa mwe. Ne mufuma, ne mufuma, ne mufuma. Ne murumba wakabaka, ne murumba abasiramu, ne murumba abakatulichi. Ne musigangu obuchi, obulimba. Echitu cha mwechazi mbiwa kubulimba NUP. Te mwagala ngako mazima, bulisela mwagala ukubira mchizikiza. Aba tule muroza timugenda bano nula. Kumbe mulikuna kuyabavu mkola senteza mwe. Muli kuna kuyabavu, ababaka mwe, abeni yupi abamu, muli mkuziba mayumba ga mwe. Muli kuna kuzabavu, abamu mkuzama moto kagebei. Nenga abanaku bali mbutari, abanaku teba inache balia. Nimutadiko kukula mpulesi kofulesi doko ambala masuti ga mwe. No kusale bimemeya, nimumala nimudewa mwe, nimukate situ jinunula. Ngate mwina pulani. Nimutusanga abana babandi, nimutusanga future za abana babantu. Banyawe nebesi bangi ebimiu. Emisayi gabwe jiri beranga kunyumba za mwe. Muli fanemvu nyuto ziri janga kubinambo ja mwe. Nenkuba kerito nyanga kusanduke za mwe. Muli fange nyonta anga mufude. Nola baba guagwa batule ebweru. Aba siru siru. Famile zabwe ziri wano zibo nabuna. Mujifacho kona sentezo. No yamba rantubo. Nemuda kubagaga ne mvuma. Zatama le fachi. Uovumo nzije kochi. Bwanda bange uongo ba. Banafu mwe. Nemule moku tege rantu msove ni mamutuala na strategy. Government chije bali basudenga bakubanduru. Woo! Government ya Museveni egenda. Buli apa yobaga mama zima bayalide. Shaitani zino idiri. Sino laba chiri chirombo ye. Bikola bya kuvuma buvumi, bikola bya kulimba. NUP muve mu chizikiza mu demo reality. NUP mu de yo muzimbe structure. NUP aba bakamulekerawo kukozesa ngenda kuya abantu. Mulekerawo okufuna sente mu nakuya abantu. Yes, te yewunyiza. Bino bigwagwa ebitudde mu America ebigwagwa ebiri mwanga gabawalabu ebiyole emizira byonna nebivuma mu kifo ky'okuyamba famire za mwezi bonna banyamwe bali wanateba inache balia beyaguza lujjo muli mu politics bali basayininga dedo zaabwe bazimba mayumba masoni zaabwe ze bakula zo wazirabye nolabo muumba tutu omutole tole mufungule endiga agobererwa omukulembeza ali mu motoka ya plate proof ngaita ina wadaka akasaka sokolo okukomesasi. Kubanga mwagaana okutegeera, mwagaana amazima, mwagala buli kiseera kweggalira mu kizikiza. Buli avaayo ne mumuvuma, buli avaayo ne temulifuga gwanga lino na bulimba NUP. NUP temulifuga gwanga lino na kuvuma bantu. Kubanga Katonda atadde okusasira kwe ku gwanga lino. Kubanga Katonda asadde okusasira kwe ku Bannayuganda. Namudanga mu nonsense nokutulanga mu press conference bwe mutulanga mweka mocha ne mudda ku TV tuvumirira echa Museveni okuba safe teri yo dictator yali agezeda kubanduru taliyo ebyo bya mudde yo ne mutandika okwasamira ku social media mbu mutwala Museveni ngate mwina plan ngate mwina strategy dictator bamusula na revolutionis. Dikiteta bamusula na kweka lakasa. Boba gamba tumumazo fumidina mje tugeto tuweka lakase. Badabia mufuzi tobala bayo. Tebaina mubana babu. Gwaje wano tuteke wolu papula. Buli munabia mufuzi bakubama yumba ge. Buli munabia mufuzi alimu opposition bakubabu gagabwe. Mulabe. Nemuitiranga kunaku ya abantu. Emisai jia mwijibiringa kunyumba ya mwe. Emimwaje fejidia kuogeranga mazima. NUP mwasala wo propaganda. NUP mwasala wo kulimba abantu. NUP
ne musala wobulimba chovula banga teri chiitamu kubanga mudisa budisa bantu according to the plan tamina plan ya Jacob Museveni Museveni okuva yatu wangu la mkalulu tugenda miezi musanvu muri awera mucherimba mucherimba mukipacha kufuna plan ya Jacob Museveni abana Uganda bagala change nange njagala change buli mwana Uganda agala change nete tujja kuagala change ngaba nabya abufuzi bote bagala ngako change abali mu opposition abantu ne babona abona ne babulu echo kulya ne babulu emmere ngaba baka bayine emmere nabana babwe baba kula kuzunga bulaya egwanga lilinge lita in opposition egwanga lilinge lifugibwa mwa Museveni omuntu omu egwanga lilinge lita in opposition bazimbi do opposition kubulimba opposition si NUP opposition tebanga ko NUP opposition be bantu ababona abona ne mujja ne mubayitira ko ku misayi gyabwe twazika bana mukalulu bana bya ufuzi beni yupi bakola gula mamoto kana bizimbe kato mukama katonda wangi sikusabanga ko buli kye kusaba okimpadde abantu abo musayi gwa bana bafira mukalulu katonda wangi mukama katonda wange giberenga ku nyumba zabo buli munayi buli mun emupyalide mwa bana Uganda olukwe abana Uganda nga babona abona ane mudda mukuvuma abantu ne mudda mukwemula abantu ngesene bona abona abana Uganda tebaina chibalia abana Uganda tebaina dagala abana Uganda tebaina marwaliro abana Uganda emisoro mingi aba kungu badda mukuvuma badda mukwemula ne mumanyira kabaka esine tunula bwiti nebe unya kubanga mumasazeewo okulembeza obulimba okusinga amazima ne mwekipi biranga mu shadow ne muzunga nga mawanga gabazungu ba opposition leader abamu ne bazunga jolite okujja ko mukulembeze wa Uganda oja kuyimirira bulaya amini tebamujja ko na bulaya Museveni yajja na plan okumujja ko muyinda kuba na plan ne mwekumirawo ne mutisa tisensi intimidation NUP ebyachawo amazima fetit mukama katonda wangi sasira abana Uganda abana Uganda abandaba abakulembeze bamwe bebo oba wa government oba wa opposition bebo they are after money they are living a good life they have food you are here suffering abavubuka abandaba mwagala nye gwanga lyaffe namwe muli agala na era tulirwanirira ne bannabya abufuzi baffe bakera ku press conference na ito wa maulini akola ka kamera ka video choko merida Museveni chokuta abantu muloza Museveni anagenda bwato nga muri ku press conference muloza Museveni anagenda muwe mula abantu oloza Museveni anagenda temuina strategy kati mugenda mu 2 mu mukaga era musigalenga muti 7 na babantu echo iyo nonero kati we mwanvu myene mfirwachi bwe mwanvu myene mfa ne nkoma okulia abantu beni yupi abamuli basiru mwako wokumanya emi mwaje mwene chikulembeza obulimba muri bona abona muri wanganguka muri beranga baddu emirembe jonna kubanga mukama katonda okusasira kwe echo kiyalagula nimutisanga bana babandi aba bana bana kune babona nemugulanga mamotoka nemuzimbanga mayumba nemubera mulakizali nyense bona abona temwagalanga ko mazima NUP nemuloza nti simugenda jitwalira kubulimba Nsaba ntukebele uoleza. Na mutisaba fulanga bafa. Aba ntu nebafa. Ngatuo za titulua nidea mazima. Kumba bali wo. Bali mkuzimba mayumba. Bali mkuzimba apartment ulio. Mwaguze jaguze. Tua inanga Facebook live mekanga tituna gena mkarugu. Ne wabaona omubaka. Baba sasula. Obukadabili mubutano gata kula awe. Alawe nsezi. Ne wabaona omubaka. Akwata yu. Sagirinya ye mujamu. Sagirinya kujamu. NUP mwabagwagwa batule bweru mukolere famile za mwe mugende mukubeche yokwata akasente ko katereke kola mwe chintu cha makuru bano banabi abufuzi bafere bayayi basuma ebya abufuzi banabi abufuzi bafere bona opposition ne government tawali walumirirwa muntu baba lokula mamotoka ne bazimba mayumba ne bali kabana bayinga bayine mere ne bajja ne batula mu press conference ne babala na baka katemu jimaze cheche dako bali mukuvumirira buvumirizi ne bamala ne bajja ne batisa abantu ne mumala ne muvuma echo che muli ba kole sabugwagwa na busiru ani follow ebyo bye mumanyi ense ya gala mazima NUP kwa tabuyinza Allah
mukama katonda tali kwata winza nga mucha vola nga mucha awemula nga mucha manyira muli bela basibe banga lyonna nga ye milambo jamwe mwabayitidde ku sente z'abantu n'omusayi gw'abantu okuzimba ebyobugagga byammwe ne mwefuula nti muli musitwago buli avaayo bagamba amazima ne mumufuula nti yalidde buli avaayo bagamba amazima ne mumufuula nti mubi mulifa n'envunyu zammwe abaana bammwe balisasula kati kimbuka kati gundi ayagala kibiinaki ani ono omusajja kibalama nsigadde nze taamala emirundi juniya munnayuganda ndaba oyise mu loko dawuni tulonza akalulu tubadde mu kalulu akaluteka jjako mwami Museveni akaluteka lijjako mwami Museveni mwami Museveni alina obopozishoni liida abamu alina obopozishoni MP balidde ssente obonyebonye balidde ssente befula bali mu situako abagagga nnyo tuukako ewaabwe olaba mumotoka ge balina n'amayumba abaana baabwe bali bweru bakulembeza obulimba balowooza balifuga eggwanga lino mu bulimba n'okutiisa kibwatiisibwa Katonda Isaya sura 3 agamba ensi yange sigyerabirangako ndigiwa abakulembeza abagisaana ne Uganda teyeetaaga bakulembeze bawemuzi Uganda teyeetaaga bantu batunula eri ne batandika okwogera ebyobulimba muli waŋŋanguka mulibeeranga baddu kyekibatwala mawanga g'abazungu kuba mulibeeranga baddu abamu mulibeeranga baddu ne mulimu okuyamba famire zammwe ne mudda mu kuziwa bannabyabufuzi abeegaggawaza tumbaavu